nesimye okubanga kasera katasa makago nze nakachwa Rehema jeva leko mkwano oliotia nebo bane bizibu nga bingi fo kulabanga tonyiga nnyo kubanga jukiro kwa bono nyige nnyo olusi waliretera kubanga ate ofuna endwadde sotasobole kubanga ate ojanjaba kakati no twagala tufundukire mbozi ya kite watu kino kye kitundu kyaffe ekisemba yo ku mbozi ya kityo twebaza kinomu abasoka okusonda ogwasooka ogwokubiri ogwokusatu ogwokuna ne twagala twebazeemu akensuso abantu bano wammanga abasinzidde emitala w'amayanja nabo ne babaako ekitone ekyo kyebaweereza si byangu naye baweereza akasimbi omulizaamu yaweereza 10,000 omuli ajeri yaweereza 300 jinano ziyambeko ku balongo school fees omuli omukyalo we Canada yaweereza 13,000 naye nga twayagadde kwatuukiriza mannya newankubadde nga wagamba tewangambe kagasirike omuli n'omukyalo omulago bayita Joa gwaweereza 28,000 ziyambeko ku kityo sikuliseyo katunkuzeko katono ku mulundi guli twakoma wa watu katulabe we twakoma naye kati okusinziira ku mbeera gye mulabyemu spine eyo bbanga lyemaze ng'eri bwetyo ate ne damage gye yafuna engeri gye tutali mu conventional ne bw'okwata ekipande gundi eri x-ray waliwo abantu abaakuguka mu kukyetegereza ekyo ate kitali nnyo kusaidia ffe so nsobola okurecommendinga nti tusobola omuwa omukeeka netubanga tugumubika n'afuna ebbugumu liri kino kiyamba okusumula entambula y'omusaayi so kino kijja kuyamba okujjawo embeera y'okuba nti ebitundu kino ekya wansi ekitandisa okunyogoga kitandika okuddamuka obulamu se embeera gye nsanzeewo ekozi endeeseemu obweraliikirivu nti muntu yeetaaga kusitula ate nga ebintu ebiseera nze mbikolera ku senta yange naye okusinziira nga bw'onnyonnyodde ngenda kuddayo ntuuleko mu ofiisi yange ndabe waba nga tusobola okusemayo empenda kwawukana ku kyokuba nti bamuleeta waba nga tusobola okufuna omuntu anaasobola okuleeta omukeeka ogwo agukozese then after aguzzeeyo ng'amaze okukolebwako ekyo kinaaba tusaza amagezi ku ekyo kyensuubira kyensobola okukola kyekyo bwetutyo nno bwe twakoma olwayo tulina emboozi z'abantu baffe babiri ng'oggyeko kityo tulina omukyalo omulala bambi naye nga ebuzibu bwe bwakuba ng'omwana ye tasoma naye ng'ate jjukira alumirwa akawuka akamulya amagumba kale nno z'emboozi ebiri ze tugenda okubeera nayo kityo n'omukyala alima naye akawuka gwe kalya amagumba naye nga ye obuzibu bwe kuba yakimanya dda n'agamba nti aa kasita nfunira abaana bange omwana wange w'asomera kijja kuba kimala kati nno katugende tukulage bwe twabadde awo era twabitaddemu engatto nga muweereza ssente okuba nga tuzitwalira kityo era twesitudde ne tugenda ewa kityo katukulage nga tutuuka ewa kityo era nga tumutwalira obubaka bwe kakeeka nkafuna muli lunaku naye njawulo weeri kuba ekituufu kyebbugumu eri ebitundu kyali kinyogoga okikwatako ng'owulira kirimu engeri y'okubuguma okutuula nyinza okuba sinnatandika engeri ebbanga gye libaddede kiweemu omwezi nga gumu yinza okuba nina enjawulo esingako eno gye mpulira waliwo enjawulo y'ebbugumu kyo kyali gweri kyo kitundu kyo kituufu kyali kyakola ki kyali kyanyogoga kyali kyanyogogera ddala ku mubiri n'amagumba nga tolina kyokolaki kati kano ka treatimenti ke ngenda nfuna wenneekwatako mpulirako ku bbugumu iramuko ku bbugumu erijja litandika okuwulirikako mu mubiri ebiwundu bijja kuwona kyemmanyi engeri omubiri we gunaatandika okuba nga guddamu gutambuza omusaayi
bijja kutabijja kuwonera kumu ngibibe nabiwedde amukuru kityo twamukwasiza ensimbi ze era n'abantu abamuyambyeko mu ngeri eyo. Tuina omukyala we Canada yakwereza emitwalo 13 n'agamba ojafuna mu kyono okolamu oba mmere oba kugatta kagaali kyona kyono obosobodde. Tuina Muwanga Farida yakwereza emitwalo 3 tuina Moses Chiza yakwereza emitwalo 2 tuina Robert Kauzi yakwereza emitwalo 5 tuina Kayumba Joseph yakwereza omutwalo tuina Aisha na Kabuye yakuweleza emitwalo yakuweleza mitwalo 2 oba mitwalo 2 bana wandisija yakuweleza mitwalo yakuweleza mitwalo 2 kile kajili 2 waliwo Nabirumbi yakuweleza Samsha yakuweleza 15 niwabeerawo mukulu Tadeo cha kulaga yakuweleza emitwalo 2 n'ekitundu. Aha, kakati wetuvaawo ne tudda ku mukyala Adieri. Mukyala Adieri ono nga ye yamyagenda okubanga atalabira awerera fizi omulongo era yamwereza emitwalo 3 agenda asome. Bogana basatu gana abayamba babiri ababa bayiseewo. Then waliwo Shaifa 3 yakuwereza omutwalo, Kasozi Faizo yakuwereza omutwalo gumu n'ekitundu. Ezo sente ze tuyinawo. Kakati waliwo n'amasomero agavuddeyo okuyambira abaana. Erisooka ng'oggyeeko Chris Modern yatwala oli omuwala, waliwo essomero libayita Brain Bottom Grammar School lino lisangibwa Lungujja. Then ne wabeerawo gegabiri, waliwo Brain Bottom wamu ate ne Chris Modern. Kakati zezo sente zo zoyinawo. Ngenda kujjako emitwalo 3 kuba bangambye Adieri nze wennaalongo mu mukono. Eri 3 awamu tuyina emitwalo 9 mu 5. Kati zino asatu ganaalongo nesigaddewo 2, 3, 4, 5, 6 ntwalo 6 mu 5 zezizo. Niyanziza bannange mwenna ababukedde TV okusooka n'abalabi babukedde TV, mwebale nnyo, mwebalire ddala basobodde okunziruukirira kuyambya obw'enjawulo. Mbeebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Awo nno bwe twavudde awo ate ne tufuna ku mukulu we kwadda ne tumubuuza embeera eri etya ekyali nga bwe yali oba ekyuseemu, naye katumuwulize. Amannya agaa nze Kironde James. Nga nze mukulu wa kityo Peter. Okutandika n'obujjanjabi omwami w'ekireka Dr. Abe weyatuwa obwakakeeko kubuleeta okujjanjaba kityo. Kati essuubi agamba nti atandise okuwulira ku njawulo okufuna ebbugu mu mbigere. Kati tulinawo essuubi oba enjawulo gye tugamba nti n'afuna enjawulo, naye kati ekizibu kye tukyalina nti emabega wakyaliyo maki? Amabwa. Kati amabwa ago ge gakyaziyiza okulaba nti tufuna akagaali okusobozesa okutuula kuba tasobola tuulira mabwa. Naye singa amabwa ganaaba gatandise okuwona kuba ekizibu kiri nti wansi tafuna musaayi. Kati singa tunaatandika omubiri ebitundu bya wansi ofuna omusaayi osanga tunasobola okufuna essuubi okulaba nti addamu okutuula ng'amabwa gaweddeyo ne tulaba ate ekiddako. Naye tweyanza abalabi ba Bukedde TV bonna obuyambi bwetuwadde, mwebale nnyo, mwebalire ddala. N'ekizibu kye tukyalina nti abaana sukuulu fiizi kye kizibu kati. Okay. Kubanga ennaku zino omwana bw'aba tasomyeko kizibu ky'amaanyi.
Mugenda kwa msigaza kwa mwana omu. Walio mchala adieri ya gambie ti ya ampade tuli ya mitwala asatu. Alibulaya. Na ngamba ntinziwe nalungu. Nsubirezo baso bulozi gabana ababili abalongavu. Teziba maze kuba vati. Erobu ya mbitubwe bazi zanyo nyabo. Mchala adieri. Tweyanzi zanyo tweyanzi ege. Wetuba tufunye mitwala asatu. Kitegeeza tuyinza okunoonya akatono akabakabulako abaana ne basobozesa okusoma. Mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna batuwadde obuyambi tweyanziza tweyanze. Amanye gaffe. Nze Kironde James. Bwate basobodde okubanga atangaza kakati twagala kutanuleko ku bigere. Tusobola okubanga tusisinkana Nalungu. Ye biki byasobola okubanga atugamba. Njagala okutegeeza nti mukulu kityo ayina abaana mba maama babiri. Ne Nalungu twali tetumba mumuletera nk'omu kamera kwe twagala okubanga tetulaba tumwene tu ate tweyongere tutwale omwana omulala waliwo essomero eriri erungujja ate eryamuwadde basale naye tumutwale tumanye nti katusigazza oba omu oba zino sente zinaamala kubanga ebyo tetusobola bikakasa okujjako nga Nalungu zaatubulidde sente meka abalongo bano ze basomera buli ttaamu. Naye kyamukisa mulungi nti Adieri yagambye nti yajja kubanga aweereza obuyambi abaana basome abalongo. Katumulemu katono ate tukomewo.